mukwano gwange ali ku Bukedde TV nkwaniriza. Program bagiyita Buuza Omusawo. Enkya Uganda yeegatta ku nsi zonna okubeera nga tukuza olunaku lwa Mukenenya oba akawuka akaleeta obulwadde obwa Mukenenya. Bingi nnyo bye mumanyi, bingi nnyo bye mwebuuza. Naye nze ndi n'omwami ono mukwano gwange Mulangira. Ye mwami gwe mmanyi aludde nnyo ng'alina akawuka aka Mukenenya. Ate tekimuswaza kwogera. Lwaki tumulese mu programu eno? Twagala abeere ng'akuzzaamu amaanyi. Asobodde atya okubeerawo? Yafuna ddi akawuka? Biki byakola? Biki byatakola? Eddagala lyalimira atya? Abasawo abalaba ddi? Era lwaki abalaba? Kati nno ebyo byagenda okubeera ng'atubuulira wano tutuuka butuusi. Tugenda kugenda tubeeko we tutuula. Abeeko byatunyumiza ate n'abasawo tujja kwogera nabo. Naye nkugamba nti enkola yaffe nga bulijjo kuweereza ekibuuzo. Okwata essimu n'owanikamu ekigambo musawo, oteekamu ekibuuzo n'okiweeza ku 833-38. Justin Nakagwa ge mannya gange, mbaagala nnyo era mbenyumirizaamu. Mulangira. Wangi. Bambulizeeko abantu bange tutandikira. Abasawo ne bannyabo mbalamusizaako nnyo amannya nze Mulangira Kayemba Dick. Nga ndi client mu nsambi ya home care era nga mwenfunira eddagala. Client mba ntegeeza ki? Ntegeeza omuntu eyakeberebwa nga alina akawuka n'aba nga afuna obujjanjabi mu nsambi ya home care. Okay. Yep. Tugende tujja kutandikira awo. Okay. Kwagala nnyo. Mukwano gwange ndaba ku Bukedde TV nkwaniriza nate. Wano wetutudde e boardroom ya wano. Mpozi bayitawo batya? Wano tuli mu ddwaliro liyitibwa Nsambya Home Care Department naye nga eddwaliro ly'Ensambya litutwala olw'ensonga nti tuli department eya Nsambya Hospital. Ayogera na mwenze Mulangira Kayemba Dick nga ndi musajja nina amaka kyasula mu Kawempe zone, I mean Kawempe division, abaana mpeza abaana musanvu. Naye nga mu mbeera eno munzaliddemu abaana babiri. Ntegeera kyendi. Abatana bakutegeera. Embeera gye njogerako nze omusajja yakeberebwa mu 87 n'ensangibwa nga nina akawuka akaleeta Mukenenya ekiyitibwa HIV. Mu 87 omwo saali nnyo muntu wakukkiriza nti ddala akawuka nkola ki nkalina kuba tewaaliwo nnyo kusomesebwa nga kuno kuliwo nnaku zino. Naye bwe mmala okulwaza mukyala wange 87, 88, 90 omukyala akoze ki? Afudde. Naye nga basooka ne bankebera mu 87 naye nga ntekikkiriza. Nze ebiseera ebyo ddoozi nali njokya nnyo, nali myaka gya kivubuka nnyo. Omanyi bwe bakkeberera si kyangu nnyo okukkiriza nti oli mu mbeera eyo. Naye mukyala wange bw'amala okufa mu 9 ninziremu era neekebeza. Olunga tukyali ku Bowman House, yewe wamanya Bowman House we yali nga ekebera abakawuka mu mirembe egyo. Yali awo nga ku Parliamentary Avenue awe wali ng'ekizimbe ekiyitibwa Bowman House we bankeberera ng'omala wiiki bbiri n'okomawo nonona ebivudde musaayiko. Nagenda okuddayo bino na mukyendera nga bangamba akawuka okakola ki? Okayina. Ne mbabuuza kati ekyokkola ki? Ne bangamba tulina amalwaliro ndoza gaali wa 3 Nsambya, Mulago, ndoza ne Kibuli. Ne mbagamba nti nze munsindike wa Nsambya. Ne bampa ebiwandiiko byange ne nzija wa Nsambya nga tukyali eri mu ddwaliro lye Eden Nagambye nti eno department ife twakula ne tuzimba wano we tuli kati. Omukyala wafiira mu 9. Omukyala wafiira mu 9. Nze nganze nayina y'abaana babiri. Omukyala nga muyinamu omwana atya? Omu. Nene baza Mukama Katonda. Omwana oyo wali era yakula ne ntuuka ekiseera ekimukebeza nga Mukama yamusaasira atafuna kawuka. Ate nga tewaaliwo nnyo okulabirira biseera ebyo ku bazadde abayina akawuka banaazaala batya abaana batalina kawuka. Ekyo nkyebaliza Mukama Katonda. Nti omwana wange oyo Mukama yamusebe ate omwana mugezi kiyitirivu mulenzi mulenzi kati mu biseera bino ebyakawuka nga bwe wagambye nti tebanantegeera nzaani nze mbagambye nze nakeberebwa mu 87 n'ensangibwa nga nina akawuka akaleeta siriimu ebiseera ebyo baamuyitanga na siriimu kati bwe tugenze tuyigirizibwa ne tuyoka manya nti waliwo kye bayita akawuka waliwo ne kye bayita siriimu akawuka ye HIV siriimu zezi combination of diseases kye bayita AIDS omugotiko gwaki gw'endwadde byonna byonna ebyo ennyonyi eby'omusujja bikisipi byani enviri zinyaluse okenunenuse tibya ze kasita HIV amala okuyingira kyentegeeza akawuka akali ka virus ne kalya obutafaali bwaffe bwonna obusangibwa mu mibiri n'obwoteefaako otuuka mu mbeera eyo
ya AIDS nibo bawefuddeko kati ngaffe nganze nebaza mukama Katonda nti wennamanyira tetwalina oddagala lyonna lisobola kubeezaawo omuntu naye ekisa kya Katonda era nze ntendereza mukama Katonda nakagwa tewaali ndabi 12 yampisa bubi nnyo era buli lwenzijukira omwaka ogwo 12 mwe nali ŋŋendera kubanze namalako mukome ennaku 5 naye nga abasawo bajjanjabye ne batuuka okugamba sisita wange mumbejja nti mumbejja tukwasizza mulangiro ono Katonda we yamutonda nibyaffe ebyekisawo bikoze eki buli lwenzijukira ku mwaka 12 puliranga omulabu bwange busebengera naye engeri gye nanywera kuba si kyangu nnyo okudda mu nsi yonna n'obagamba nti olinako gwakaleeta mukene. Embeera eno ngizaaliddemu abaana nga ntegeera nti akawuka nkayina ngizaaliddemu abaana abalala babiri naye bali abalala nabazaala mu nga sina bakukola ki kutegeera be baana bataano naye nebaza mukama Katonda nti ate bano benzadde nga ntegeera omanyi mu biseera biri we twatandikira nga batandise otusomesa akawuka abaga nti bw'ofuna akawuka toddayo kwegatta na mukyala toddayo kwegatta na musajja naye bwe tugenze tufuna emisomo ne tugamba nti nedda omuntu afunye akawuka naye asigala aba akyali muntu bwe tugenze nga twebaza nno ne badonazi baffe abatuwa obujanjabi kuba kiri eri gavumenti ya Uganda okutujanjaba ngaffe abalina akawuka niye badonazi bagenda okulaba nga gavumenti ya Uganda balina ogikwatirako ku lubimbi tujyebaza kuba yakkiriza nti mugwanga mulimu obuki obuzibu neeteme empenda tubanajjanja babati obuzibu buno katwebaza badona baffe naddala nga wano mu nsambi aho mukeya tulina badonazi abatuteekamu ensimbi esobola okubeezaawo abasawo baffe naffe bakilayanti abafuna obujanjabi mu nsambi aho mukeya singa tebaaliwo nkakasa singa ndowooza nange singa siriwo kuba eddagala lyajja nga likyali lyaggula ha nzo mbuze ekibuzo kyonna kyoyagala kati bano abaana ababiri bo kiri kitya abaana ababiri bano abo nasalawo ne madamu wange nga twagala okulaga ensi nti abantu abalina akawuka ababiri basobola okuzaala abaana baabwe nga balamu lwaki emabega eri waliwo kye bayitanga PMTCT prevention of mother to child transmission esaawa zino tulina elimination oba eliminate kitegeeza nti okumalirawo ddala abazadde abalina akawuka okuzaala omwana nga alina akaki akawuka elimination of mother to child transmission kati nze nasooka ku prevention nenzala y'omwana omu oyo 2 mukaaga bwe tujja ku eliminate nako nenzala y'omumbejja kati agenda kuweza myaka emeka 3 mu November nga 2 mu 7 mumbejja nasu naweza omwaka ogwokumeka ogwokusatu abaana balamu baba kebeeranga tebalina anti nkugambye twayita mu prevention walinga kuziiza omwana obutafuna akawuka nga akajja ku nyina kuba omwana nakagumwana tafuna akawuka nga akajja ku kitaawe omwana afuna akawuka nga akajja ku nyina mulangira zinkwate webale omulimu ogukoze bulungi baana ogukoze bulungi ate ndowooza oli omu ku basiima bangi nnyo tebasiima njagala nnyo omuntu okunneebaza nga nkyasobola okwewulirira era nze mbagambye nti banne bwe bankoze ekirungi nsiima nga nkyali ku nsi olw'ensonga bajja kusibaka n'akababa kuwaane bakwogereko birungi byerene nga tukyasobola kuwulira kaakati bingi naye mbadde nkyakunnyonnyola nti omwana asooka namuzaalira ku prevention of mother to child transmission era ensambi yawo mu ddwaliro lyaffe kati omwana owookubiri ate nemuzaalira ku elimination of mother to child transmission nga tulabira ddala nti twinwa fe abalina akawuka tusobola okuzaala abaana abatalina kawuka ddala kati omulamu ogwo gwalonkingwa kwegugenda myaka egi ena ko neŋŋamba kanoonye omwana ono mufuna era mukyala wange oyo kama natuyamba nitumufuna omwana bw'omufuna omukyala obuto nga alufunye era bamutandisa biringa okuva mu prevention eddagala balimuwa naba nga alimira bulungi ate kasoba nga olimira bulungi oba ogenda kubeera ki nga tuzaala mwana waffe dde wano nga batandika omugyako omusaayi mumuwe sirapu zino eza neverapini nga omwana azinywa mwezi nga 10 nga bamuzaayo nga balaba ebirala nga biri bulungi ne bamusiibula mwezi nga 18 nti temudayo namuwa ddagala lino lyonna omwana mwali buki ali bulungi mukama mulungi obudde bwonna webale nnyo nawe kulwana nakufaayo ng'omwami kituufu mulangiro wangadde ekyo nkyebaliza Katonda era mu famire yaffe nabagamba nti kiri bakizibu nnyo okujjako mukama nga bw'atwagala ennyo kiri bakizibu nnyo okuddayo okufunayo omuntu awangadde mu famire yaffe ng'alina akawuka aŋŋanzi
Natani kano kwe wananze mkabukaka angeka angukulile Justin. Uruwenso nganti siba anji. Kubanzi natani kana haba ntuwa unumusamea umukaya. Bona bafude bawedeo. Nienze mkama mweba zanti nchakola chi nchali u. Katintu wala kuchamecho. Bichevi kuyambi okuwangala. Evi nyambi okuwangala. Evi nyambi okuwangala. Echi soka mkama katonda. Bwaba ya kutonda. Nga ujia kuba muwangazi. Echo osobola okuwangala. Kati kuleyo na woyina akawuka bato kola chi obato yina kati bojja mu HIV ngo yalo kuwangala na akawuka mu HIV ekisoka soko kirize embere eyo era kino mbulira omuntu ngo bawekebeza gulo obo owezeza omwezi obo owezeza emyezi bobo yagala kuwangala na akawuka soko kirize abasawo kibalabye obuzo omusawo bakansala kati nze gwe mugamye nti na akawuka ngenda kola kyo kubeerawo bono okubeerera amateeka okukiriza buliwo kiriza owona Sigama ndi akawuka kawona. Niyo mutima gukola ki? Guona. Notani ko kutambula nga tonachi welalikirira. Ekisinga okutaba akawuka kuba wa mawulire natandikira okwesalira omusango. Wava mu kwesalira omusango. Natani ko kulaba nga tachi ayina mugaso munsi. Ninze nakimanya nga bampadde amawulire tinchi ayina omuki omugaso. Nenga de wanu si kyangu nnyoka kasanti oyina omugaso. Kuba nabuza kansala yansoka ono mugamba naye kansala. Nawangala yena kwe biri only 2 days. Ngaba mpada mawulira ago nanga ndi mulangira sikugambye nti oyina sirimu niye nkugambye oyina akaki ebiseera nga sinna manyina njawulo ya HIV na AIDS nebwe neyunga kunsamya omukeya njebaza yatuwa emisomo emisomo gyansamya omukeya n'obujanjabi bwabwe ne Katonda wange nkakasanga binyambi nyokola ki okubeera nga mpanga lidde mu kawuka kano niye ekisooka kiriza ekyokubiri goberera amateeka gonna agogeddwa counselors ne ba doctors bw'otuuka ku ddagala ate Nakabwa sibuli afuna akawuka nti atandika eddagala. Wabaawo emitendera mwokola ki? Mwoyita. Naye bw'obanga bagambye nti oyina akawuka, tandika okugobererawo amateeka, tandika okukyusa ku nneeyisaayo. Nti baŋŋambye omuntu alina akawuka, kino ky'alina okukola na kino na kino na kino. Goberera ebyo omusawo byakoze ki? Oba kansala byakoze ki? Ate nawe ng'omuntu, otegedde oyina akawuka. Ebyamulangira bingi nnyo, tetusobola bimalayo. Nkusaba nti nzikiza tuwummulemu tugendeko mu bulango ate tugenda kudda n'ekitundu ekyokubiri tweyongereyo mu maaso ne mulangira oli ku Bukedde TV program bagiyita Buuza Omusawo nze Justine Nakaggwa leka tujje.